Bobo manyi nti osibuka Kawempe kano nkatudde mu kululwo kakunyumire. Ndeka mama nenyimba nzeyo jemba gwe kiruma kimulume. Wadde gatonyo naye obulamu bunyumirayo. Bobo manyi nti jova wanika waggulu omukono gwo. For me, I don't care about it. Whatever to get a call negatively. Oh, many one way. Let them know. Let them know. Vimba. Go knock over a little. Tuli wano nga tuzze okubanga tukola press conference. Ramu Muganda wa fe. Nakawempe. Era. Ayayimba oba kituyita national anthem eyoluyimba olwe Kawempe. Mwena mukimanyi bulungi nti talent esinga obungi oba abayimbi bonna ab'enjawulo bava mu Kawempe division oba Kawempe tugiite oba Kawempe Republic. So nga tulina muganda waffe gwetuli naye olunaku olwaleero nga ffe abannanga production lusalawo tumukulemberemu atekewo concert egenda okubanga eggalawo omwaka ate ngaera eguggulawo wano ku Vegas kiirawo e Kawempe. Ladies and gentlemen, manya ga ngenze Ian Kudra nadala banna Kawempe muntegeera nnyo kubanga ng'oggyeeko n'okuba nti nina oluyimba lwe muconsideringa okubeera anthem yammwe, naye muntegeera nnyo kubanga olulumu ku nnyimba zange empya. Naye mbeebaza okuba nga munjagadde okuva emabega ku nnyimba ze nzize nkola. Manya amatuufu, nze Sawe Ian nga ndi munna Kawempe. Naye nze olw'omukwano gwe nalina eri ekitundu kyange Kawempe, mu butuufu nendaba nga tusaana okulaga nti at least kivuddemu abantu oba kirina ettoffaali ekitadde ggwanga lyaffe Uganda. Kyekyankozesa oluyimba olwo. Oluyimba olwo nalukola mu ngeri ya kusaagasaaga ya kisaazisaazi nga ndowooza nti oba oli awo tujjanga biyimbamu eyo Kawempe okunyumiza abantu, naye abantu bangi kyabakwatako. Nze nsanga abaana nga babadde mu diaspora ne bakomawa ne wakaoli nagamba mwana nabeeranga eyo nga ndi kukyeyo, naye nga oluyimba lunzizaamu amanyi nga ngamba olunaku lumu ŋŋenda kuddayo ewaka, olunaku lumu ŋŋenda kuddayo mikwano gyange kati director wa Nangabo Productions padedi yetu twakonnectinga alina eri nga tandabanga kote kubanga oba oli awo yabeerera e Kampala ate nze nali mwana muto nnyo, naye olaba olw'omukwano gw'alina e Kawempe nti asobola okuteeka mu kyonna kati kiba kya nnaku nnyo okulaba nga ne baba bagenze e Bulaaya Bungereza gy'abeera bonna abasinga oluusi yabavimbisa abamu basula na uwe, naye nga pano laba ng'ate abayimbi abalala bakoze eki. Big up Director Padedi Nangabo Productions, oli wa kabi nnyo webale kwagala Kawempe kubanga Kawempe ye yakukuza. Ate abantu be Kawempe nabo bagenda kwagala kubanga oyagadde omwana waabwe yabakolera oluyimba lwe baconsideringa okubeera anthem yaabwe. Tukikwasaganya tukikube ennyimba zonna tugenda ziyimba. Yeuyo Angelina, yeuyo Buyaka, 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 Yamani. Buli mwimbi owakabi gw'omanyi abava e Kawempe n'abatali be Kawempe bonna abawerekeddeko kweno show, mubasuubire wano ku Friday wano wenyini ku Vegas chill out. Kigenda kubeera massive, tekibangawo wante tubangako na show eli live. Tewabangawo wano show eli live. Olwaliro gwe mulundi ogusooka Ian Kudra yasoso kikola okubeera ne show eli live. Mujje mulabe live music, mujje mulabe abaana abayimba amaloboozi agaddala. Abayimbi bemutamanyi ne bemumanyi bonna bonna tugenda beera nabo ku Vegas. Yeah, so mujje mu supporting mwenna Kawempe n'ebitundu ebirinanyeewo, mujje kana akafo tukaboze bonna kaboge. Ekirala twebaza nnyo management ya Vegas chill out. Vegas chill out okusookera ddala kyewunyisa nnyo okulaba nti eri Kawempe yamaanyi. Omwaka guno yawangudde best club of the year award ya Uganda. Ate n'oguwedde ebintu bino obaoliawo kwa mu awards ezo baconsideringa ebintu bingi, naye batukiroga nti venue yeye Kawempe oba ebbale yeye Kawempe baba tunuulidde nights izo zikola zitya
kugamba Vegas nayo tujebaza makensuso olwokumanya nti Kawempe wali abayimbi ataba amanyi akwacho kulabya ko chompira olwalo Barcelona bweberawo e dominating naye atera mansi yayo yejiwachi inala mansi yejiwa abasambi oba academy yewa timu enkulu abasambi katata techite o era basigala bagamba gundi yavawa product ya Alamansi. Product ya Alamansi. Yeah. So zendo wazanti baso lo kubera regardless olumuna bagezi gezi they stay. Yeah. Twagenda yo kolumu bali nyimba tukwani ragabe nga kuchibati yao. Katuba tu recording nga tutingamba kangene mfuke muko wabwiru. Mama nga bakute bitabo banga 15. Mulidi mwe mwe batambuli. Yo mola ba wandika. Nga mwana ronga bagezi. Ane bintu bikutisa nzo kujane wakaonga bangu nagenda wamukozesa okisegeya ogenda okuleta idea nga baji kubadda chindo jana yes okuyingira okuyingira ugenda kuba mutwalo gumu ebiri ne esatu atenga emeza tuline za 3 abiri ne 10 abantu abatandise ababookinze emeza zaabwe muli bakabi nnyo n'abasubira okutuwa ku center lero enchano lwokuna nga mu bookinga mwenna muli bakabi nnyo I salute you mwe bale kwagala mwana mwe n'abagula tickets n'abagenda okuzigula simanyi kubanga wali bookinze iyo nga tenna bakugwayo so zina atera tickets kubanga kubanga Kojja wange olunako naye nga ajja kuba atambudde ate nga bumanyi ebintu by'okukola this is business tosobola mustopinga n'omugamba nti togenda kukola kubanga tulinayo Kawempe Nangabo Productions. Beba kugu. Beba nanyini. Mungu kwa temifu anani. Emile kumutindo. Mu Uganda. Bakwa tavilo za nyimba. Nemikolo. Mubeye nungi. Jukilo mkoto kutibu amu. Bakwa effects planning. Digital marketing. Bakwa graphics. Owa video. Nestil video editing. Baila ne studio. Hey recording audio. Mabakisa ni kamele zikuata filmu. Video za nyimba. Ne commercial videos. Ante beba kafuru. Mungu designing websites. Bakwa documentaries. Ne movie direction. Mungu jasa nito kwa live streamings. Kusesha media platforms zonna ngulekolo mulimu omulunji omulimu omuyonjo ngakukolebwa ebyomi abiriko nonya Nangabo Productions bananyini mulimu guno okumanya bisingawo bakwere ku plus 447 7261 67077 ne ku plus 256 787 69 500 4 oba ku 0708 23 86 15